We ne taata we gyebali balamu. Ebyo byabalimba mbu bazadde be tebaliiyo. Bazadde be gyebali, wabula yabanyiigira olw'okuba nti baamusuulawo nga mwana wa kibi. Era maama we omuwala oyo akula wano, ayingira Kibuye, oyo atandika otunda buwalagi. Yasooka otundira ddala buwalagi bwakabawo nga mukyafu muzibu ku Lwasa ku Salama Road. Obeera Ekibuye ng'obba ab'engoye nga gwe asingako obukyafu. Wali opangisewo omukyala bamuyita Mulongo ku Lwasa Ekibuye. Ng'obukyafu bwo tebulinaayina, era kati omuntu bw'akutunuulira akulabira ddala obukyafu bwo tebulina we bwali bugenze. Oli mukyafu nakati. N'abaana bo babiri abo, Lake ne muwala we oyo omulala, bonna bakyafu nga gwe maama we. Abaana tubaleke. Aa, sigenda Abaana kubaleka. tubaleke. Sigenda kubaleka. Abaana tetubogera- Sigenda kubaleka. Abaana bafulungu Sigenda kubaleka. baleke. Abaana bafulungu omulala ngenda ndeeta ne information y'enkya. Leka naawe. Bino ebintu bya malisi kati. Ha? Malisi. Nze yagambye simanyi mbobeera nange n'okola ki, ne mwewuunya naye yennyini mbundabi naggwako. Era n'abaana be kati omwana we omwera naye bamukozesa. Mbadde nga Ng'abalenzi baleeta bano bakozesa kuba alepinga abaana abasa abavubuka, ate abalepinga teri amugambako. Ekyo kyo nakiwulira, justice for Abaana men. sigenda kubaleka. Fulungu atuuka mu Kibuye omwo afuuka ekizibu, atandika okutegeka alina abo bakate bamuyigiriza ebivulu, atandika okutegeka ebivulu. Bwamala obitegeka tasasula bantu, ngadduka. Awo yabeerako ne bagomi babandi awo era. Abeera Ekibuye awo afuuka ekizibu, atambula taleeze, amabeere gagenda Bbeere gakuba. ki naawe, bbeere ki? Ayina makansi ku magulu, ng'obukyafu bumuli bubi. Fulungu naye ng'alina obusungu ku bakazi kuva dda.